akatambike batadde akomwana Elishama bwe yetugira mu dormitories za gundi naye zo dormitories za seta mbozi nga bamala omwana omutadde ne bamutwala some other school ne balaga justifying a statement y'essomero ti omwana yeetuga naye abazadde eno message yammwe ewa neighbor ali mu kukaaba goli mu kikomera kyo ogaddewo n'enzigi ez'oku nnyumba zo munda oziggadde mwegaliddemu n'abaana bo leero kirimu eri famire abakaaba bwe kirituuka ewuwo sookera ddala sinnategeera exactly ani afulumiza ekifaananyi kya Elishama we yali yeetuze naye ekifaananyi kyo kyafulumye baatutegeeza nti n'obutambi gye buli nabo tulinze okubeera nga bufuluma ekifaananyi ekyasoose okubeera nga kifuluma neera omugambo mungi gwatokomose nga kiraga nti omwana yeetugisa neeti nga Shalom bwe yatutegeezaako ekitegeeza kati Shalom key person mu guno omusango olwa information gye yawa ate ekifaananyi kyagenza okuvaayo nga ddala kituufu omwana yeetugisa neeti kyokka ate anko w'omwana yatutegeeza nti okusinza ku siina biki bye baasangawo ne mu ddwaliro babategeeza nti omwana yali yeetugisiza ssuuka naye n'awakanya ekyessuuka ng'alaba essuuka gye bagamba omwana gye yeetugisa yali nnungi nga teyeezinzeeko wadde okulaga nti omuntu yagyetugisizza ekyo ne kiddawo habbali omwana okubeera nga yeetugisiza neeti yes kyetuliko naye abantu bali mu kubeera nga babikubamu ebituli olw'ensonga y'ekifaananyi kino n'engeri kyafaananyeemu nti space yabadde y'amaanyi nnyo eno emabega mu kifo ky'omuguwa ogusibamu bulungi then yeetuge wano wabaddewo space nnene emabega oba nkikunnyonnyola ntya kankuterekoyo obutambi bunene tomanya oyinza okifuna bulungi kyetugezaako okubeera nga twogera naye nga ebyo byonna sinabikuteerako manya nti n'obutambi baatutegeezezza nti obutambi gye buli Shalom ye akyali mu kwekweka tetumanyiiko mayitire ge paka olunaku lwa leero kati awo omusango ndowooza katandika butandisi ku nsonga Elishama eyafiira ku Seta High byonna bye bino naye nga sinabeera nga mbikuteerako kankusaba subscribe nga ku SMX Media tujja kubona nga missing updates naddala nga zino eyetuzabeera ne space mu muguwa ogwo nadde nganya okuta ekifaananyi kino yiyo sorry kizuminge kiyo ate tulinayo obuzibu kati bwa blackmail abantu bangi mugenda blackmail nga bannammwe olwa situation eguddewo era systematic bw'oba ogenda loopa omuntu kuŋŋaanya obujulizi bw'oba tolina bujulizi ebintu biveeko kubanga kati etteeka liyise lyetaaga bujulizi todduka ku social media todduka wayikyuli eno si police eno si gundi office ya government eno online talking sooka ogenda oggulewo omusango ogwa ddala naye kati mwegerereze wagenda bbaawo blackmail mugende ku poliisi temujja kusobola kozesa social media ejja kufuuka blackmail nabagezezaako emirundi egi nga ndi ku CID mujje tukole ensonga kuba katwagala tutegeera abantu abakabasanya abantu naye temujja you don't respond ate bw'omukubira ate nti eyo ntiddeyo ate bw'omugamba nti nedda simanyi bansongamu emmundu so story ziyinza oba ntufune tizigatta so kati nze simanyi muyina okwegendereza wagenda bbaawo nnyo a lot of blackmail ate slowly by slowly omwe mujja kumaliza musibye bannammwe kuba etteeka lyo limaze okujja naawe agenda okwakyuzinga omuntu beera n'obukakafu oyinza okyogerera n'olowooza kitono ozanya waliwo omukazi eyadduka mu kkooti omukazi yadduka mu kkooti nga bamutuusaako ogw'obuliisa maanyi naye gwe mu kkooti ky'olina omumanya you explain every bit yakukola ki yankwata
nankwata ennywanto bwe nankwata ennywanto nentandika okuba nga sikyategeera nagenda owulira ngeno wansi wakoze nga nyambudde ebyo byonna olina byexplaininga mu court word by word. Omusajja nga yakwata omukazi ng'omukazi muganda bano abakyala ab'ensa omukazi ng'aloopa ng'alowooza munnange oba bigenda bba bitya batuuka mu kooti nga bamukuba mu kaguli ng'eryamukwata litereera ng'abatamuzi batandika baprositute aha tunnyonnyole. Omusajja yajja yali nagenda olaba nkutte naga beat by beat ajja atya omusajja ajja n'akwatawa nasule omukazi yagenda olaba nga aswala n'adduka mu kooti omulamuzi n'awandiika acquitted omusango bagugobye ate bakoe costs. The court is blind teyine byemanyi court is blind temanyi ebyo okugaba omusango bagugoberawo rapist ne bagamba bamudize compensation because oyina omumanyi owoza kikyogenda owoza gera nti ziba naye nagenda ku ssomero nakoze interview nembulirize nowanabeera kanale mugume gobajjo sinisa amanyo bakomerere gobajjo kukomerera olw'ensonga wano tudiringa mu bintu ebiri very emotional and sentimental for reasons nga zino. Lwaki Shalom yakola ki yayogera lwaki essomero lisirise ate kabe kasinge Shalom yasomerayo ali biased okitegera Shalom ali biased yaliyogedde ki Shalom ayagala nnyo ssente Shalom bamuguze and anyone waba si Shalom nga muntu nga katugambe nga muganda gwe bataddemu kasuku ye nayogera mind ye nga ye weba teri in favor of the emotions already zebalina onajja kwegata ku list eyo yabalidde you understand and tuvala ngo ebino list eyo gye nkusomedde abo be bakoogerwako n'abala bacha whoever who will come and comment ayogera kye bataagala kuwulira yes nga tashiri in favor of the emotions esawa zino emotions zino kyesigeno kyekirino zimasajinga yali badde question enkulu kwa Shalom nze nkubulira amazima bene nabi wayogedde nabiwulidde ne interview najirabi nze nga ntambi waabwe nange ndi part of the millions and millions of these other emotional Ugandans abakyali mu that position yawe nganze nange nani yagadde nnyo police n'essomero liveyo libalyogera Shalom Shalom nsobola okukirizayo emirundi mutwalo but me I know the psychology of the people betuweereza. I know the psychology omanya you read the moods you read the emotions you understand kati gosobola okubeera nga byonna biwayogedde temulimu in a doctrine temulimu in a fabrication wayogedde as is okusinzira ku bukugu bonna bwakozeseza okusinzira ku byonna ebyagambiddwa you might be 101% right but then since you are Shalom or you understand no one is going to take you seriously and what they will do they will unleash all the anger and frustration and emotions and sentiments ziba holding at dearly, which are also justifiable. I don't want to dismiss their emotions. These emotions need batufu. Yes. Okomelea Shalom. Batufu. Kati kiri eri Shalom oku understanding a game eno gyalimu. Nagamba game eno gye tulimu ey'amawulire ffe aboogera. Shalom osobola okubeera ng'olina lead ku kintu. Osobola okubeera ng'olina lead ku story. Nga Ntambi talina kyamanyi, Kasuku talina kyamanyi, Sakozi talina kyamanyi. Gwe nga position gy'olimu olina lead. Then you take that lead. Gwe n'ogenda. Ky'oba olobyeyo kyonna nze Ntambi nga saakirobye. Nze nja kubeera n'ebibuuzo bye ngenda okubuuza ebiyitirivu. Nja kubeera n'eddembe even obutakukkiririzaamu ku byendeese nga kyolese kyekituufu kuba nze saabadde oba okitegeera. Kati eno situation gye tulimu Shalom nti byonna by'oyogedde ne byogenda okwogera there after gwe ng'akola omulimu guno you also right. Gwe oli mutuufu era toddawo ne weekomerera naye ku musaalaba. And you just have to know and read the moods and emotions that people are going to judge you, people are going to abuse you, people are going to attack you. Because
tulinganga bali mu mathematics mu algorithm waliyo the unknown x tuli mukubera nga tufindinga x kyaganye kusaidia abantu goli kagaze munyo ntoyizo ba wajifunye dda naye ne twakolanga ebintu ebya math sali munyo nnyo mu mathematics nenzukira tino obefunye waliwo asate twafuna gamba prove it prove after getting your after the solution prove it atengo ino okuddamu oberanga wakopye awo ko lumuntu akopanga mu chemistry awe rubiri the equation yagamba sali mulungi nnyo mu sciences chemistry yo nganzanya math nganzanya biology gabinza add this metal to this metal you get this then you write the equation erango bulumo eriso lyange lino kubejjoji nelitunulira jebbi mu bibuzo ngonulira omwana era senior 3 ebyo sire natunako byanzanyanga have a god please